Zabbuli ey'anamwemu. Aweereddwa omukisa oyo ajjukira omwavu, Mukama alimulokola ku lunaku olw'akabi. Mukama anaamukuumanga, anaamuwonyanga, era anaaweebwanga omukisa mu nsi, so tomuwangayo eri abalabe be okumukola bye baagala. Mukama anaamujjanjabanga ng'ayongobera ku kitanda, gw'olongooseza ddala ekiriri kye bw'alwala. Nayogera nti, Ayi Mukama, onsaasire, omponye emmeeme yange, kubanga nnyonoonye ggwe. Abalabe bange banjogerako bubi nti, alifa ddi erinnya lye ne libula? Era ne bw'ajja okundaba, ayogera ebitaliimu, omutima gwe gwekuŋŋaanyiza obutali butuukirivu, bw'ava mu nnyumba, abubuulira. Bonna abankyawa bangeera wamu, bateesa ebigambo okunkola akabi. Boogera nti, endwadde mbi emukutte, kaakano gw'agalamidde tagenda kugolokoka nate. Era ne munnange mukwano gwange nze, gwe neesiga, eyalyanga ku mmere yange, ansitulidde ekisinziiro kye. Naye ggwe, Ayi Mukama, onsaasire, ongolokose, ndyoke mbawalanire eggwanga. Kyenvudde mmanya ng'onsanyukira, kubanga omulabe wange tampangula. Naye nze, onnyweza nze mu butuukirivu bwange, era onteeka mu maaso go ennaku zonna. Atenderezebwenga Mukama Katonda wa Isirayiri, okuva mu mirembe gyonna okutuusa emirembe n'emirembe. Amiina era amiina. Zabbuli ey'anamwebbiri. Ng'empewo weewejjawejja olw'amazzi, bw'etyo n'emmeeme yange weewejjawejja ku lulwo, Ayi Katonda. Emmeeme yange erumwa enjala ku lwa Katonda, ku lwa Katonda omulamu. Ndituuka ddi ne ndabika mu maaso ga Katonda? Amaziga gange y'emmere yange emisana n'ekiro, bwe baŋŋamba obudde okuziba nti, Katonda waali ludda wa? Bino mbijjukira ne nfuka emmeeme yange mu nda yange. Bwe nagenda n'ekibiina ne mbatwala mu nnyumba ya Katonda n'eddoboozi ery'essanyu n'ery'okutendereza ekibiina ekyegendereza olunaku. Kiki ekikukutamizza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikirizza mu nda yange? Suubira eri Katonda, kubanga edda ndi mutendereza olw'obulamu obw'amaaso ge. Ayi Katonda wange, emmeeme yange ekutamye mu nda yange. Kyenva nkujjukira mu nsi ya Yoludaani ne ku nsozi Kerumooni ne ku kasozi Mizaali. Obuziba bukoowoola obuziba, amazigo ageefuukuula bwe gayira. Amayengo go gonna n'amasingisira go gampiseeko. Naye Mukama anaalagiranga ekisa kyo emisana n'ekiro, oluyimba lwe lunaabeeranga nange. Kwe kusaba Katonda ow'obulamu bwange. Ndigamba Katonda olwanzi lwange nti, kiki ekikunneerabizza? Lwaki nze okugenda nga nkaaba olw'okujooga kw'omulabe? Ng'ekitala mu magumba gange, abalabe bange banvuma, nga baŋŋamba obutayosa nti, Katonda waali ludda wa? Kiki ekikukutamizza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikiriza mu nda yange? Suubira eri Katonda, kubanga edda ndi mutendereza, bwe bulamu obw'amaaso gange era Katonda wange. Zabbuli ey'anamwessatu. Onsalira omusango, Ayi Katonda, era ompolereza ensonga eri eggwanga eritatya Katonda, ondokole eri omuntu ow'obulimba atali mutuukirivu. Kubanga gw'oli Katonda w'amaanyi gange, kiki ekikunsuuzizza ewala? Lwaki nze okugenda nga nkaaba olw'okujooga kw'omulabe? Kale otume omusana gwo n'amazima go, ebyo binnuŋŋamye, bindeete ku lusozi lw'olutukuvu ne mu weema zo. Ne ndyoka ŋŋenda ku kyoto kya Katonda, eri Katonda essanyu lyange eritasingika, ne kunnanga ndikutendereza, Ayi Katonda, Katonda wange. Kiki ekikukutamizza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikiriza mu nda yange? Suubira eri Katonda, kubanga edda ndimutendereza, bwe bulamu obw'amaaso gange era Katonda wange. Zabbuli ey'anamwenya. Twawuliranga n'amatu gaffe, Ayi Katonda, bajjajjaffe baatubuuliranga emirimu gye wakolanga mu nnaku zaabwe, mu nnaku ez'edda. Amawanga awagagobamu n'omukono gwo n'obasigamu bo. Wabonyaabonya amawanga n'ogasaasaanyiza ddala, kubanga tebaalya nsi olw'ekitala kyabwe
ne wakubadde omukono gwabwe si gwe gwabalokola, wabula omukono gwo ogwa ddyo n'engalo zo n'omusana ogw'amaaso go, kubanga baalaba ekisa eri ggwe. Gw'oli kabaka wange, ayi Katonda, lagira obulokozi eri Yakobo. Ku bubwo tulisindika abalabe baffe wansi, olw'erinnya lyo tulirinnyirira abo abatugolokokerako ffe. Kubanga siryesiga mutego gwange, so ekitala kyange si kye kirindokola, naye ggwe watulokola eri abalabe baffe era wabaswaza abatukyawa. Mu Katonda mwe twenyumiririza obudde okuziba, era tuneebazanga erinnya lyo emirembe gyonna. Naye kaakano otusudde wala, otukwasizza ensonyi, so totabaala n'eggye lyaffe. Otuzza nnyuma eri abalabe, n'abo abatukyawa beenyagira. Watuwaayo ng'endiga okuba ennyama, watusaasaanya mu mawanga, abantu bo batundira bwereere, so n'omuwendo gwabwe togwongezezza mu bugagga bwo. Otufuula ekivume eri abaliraanwa baffe, ekinyoomebwa, ekisekererwa eri abo abatwetoolodde. Otufuula olugero mu mawanga, okunyeenyezebwa kw'omutwe mu bantu. Obudde okuziba, okunyoomebwa kwange kunjolekedde, n'ensonyi ez'amaaso gange zinsaanikidde, olw'eddoboozi ly'oyo aboggola, avuma, olw'omulabe n'olw'oyo awala n'eggwanga. Ebyo byonna bitutuuseeko, naye tetukwerabidde, so tetukoze bya bulimba mu ndagaano yo. Omutima gwaffe teguzze nnyuma, so ebigere byaffe tebikyamye kuva mu kkubo lyo. Newe watumenyaamenye nnyo mu kifo eky'ebibe, n'otusaanikiza ekisiikirize eky'okufa. Obanga twerabidde erinnya lya Katonda waffe, oba tugolodde emikono gyaffe eri Katonda omuggya, ekyo Katonda talikikenneenya, kubanga ebyama eby'omutima abimanyi. Era tuttibwa obudde okuziba okulangibwa ggwe, tuli ng'endiga ez'okusalibwa. Zuukuka, kiki ekikwebasa, ayi Mukama? Golokoka, totusuulanga wala emirembe gyonna. Kiki ekikwesezza amaaso go, n'ebibonoobyono byaffe n'okujoogebwa n'obyerabira? Kubanga emmeeme yaffe ekutamye mu nfuufu, olubuto lwaffe lwegasse n'ettaka. Golokoka okutuyamba, otununule olw'ekisa kyo. Zabbuli 45. Omutima gwange gujjudde musera ekigambo ekirungi, njogera ebigambo by'empandiise bya Kabaka, olulimi lwange ye kalaamu ey'omuwandiisi omwangu. Gw'osinga abaana b'abantu obulungi, ekisa kifukiddwa mu mimwa gyo, Katonda kyeyava akuwa omukisa emirembe gyonna. Weesibe ekitala kyo mu kiwato kyo, gw'ow'amaanyi, kye kitiibwa kyo n'obukulu bwo. Ne mu bukulu bwo weebagala owangule, olw'amazima n'obuwombeefu n'obutuukirivu. N'omukono gwo ogwa ddyo gulikuyigiriza eby'entiisa, obusaale bwo bwa bwogi. Amawanga gagwa wansi mu maaso go, buli mu mutima gw'abalabe ba Kabaka. Entebe yo, ayi Katonda, yalubeerera emirembe gyonna. Omuggo ogw'obutuukirivu gwe muggo ogw'obwakabaka bwo. Wayagala obutuukirivu, wakyawa obubi. Katonda, Katonda wo, kyavudde akuteekako amafuta ag'essanyu okusinga bano. Ebyambalo byo byonna biwunya kaloosa mooli, n'akaloosi ne kasiya. Mu mayumba ag'amasanga ennanga zikusanyusizza. Mu bakyala bo mulimu abambejja. Ku mukono gwo ogwa ddyo kaddulubaale ayimirira ng'ayambadde zaabu ya Ofiri. Wulira omuwala, olowooze, otege okutu kwo, era weerabire ekika kyammwe n'ennyumba ya kitaawo. Bw'atyo Kabaka anaayagalanga obulungi bwo, kubanga ye Mukama wo era omusinze. N'omuwala wa Ttuulo alijja n'ekirabo, era n'abagagga ab'omu bantu balikwegayirira ekisa kyo. Omuwala wa Kabaka munda mu lubiri wa kitiibwa kyereere, olugoye lwe lukoleddwamu ne zaabu. Anaaleetebwa eri Kabaka ng'ayambadde eby'amabala, bawala banne abamugoberera banaaleetebwa gy'oli. Banaaleetebwa n'okusanyuka n'okujaguza, banaayingira mu nnyumba ya Kabaka. Awali bakitaawo wanaabeeranga abaana bo, b'olifuula abalangira mu nsi zonna. Najjukizanga erinnya ly'emirembe gyonna, amawanga kye ganaavanga gakwebaza emirembe n'emirembe.
Zabbuli eyana mu mukaaga. Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba obw'ennyanja. Amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekuluumululanga n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Waliwo omugga, emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu eky'eweema z'oyo ali waggulu ennyo. Katonda ali wakati waakyo, tekiisagaasaganenga. Katonda anaakibeeranga, anaakibeeranga enkya mu matulutulu. Amawanga gaayoogaana, obwakabaka ne bwetabula. Yaleeta eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Mujje, mulabe ebikolwa bya Mukama, okuzikiriza kwe yaleeta mu nsi. Ajjawo entalo okutuusa ku nkomerero y'ensi. Amenya omutego n'effumu alikutula, n'amagaali agookya omuliro. Musirike mumanye nga nze Katonda, naagulumizibwanga mu mawanga, naagulumizibwanga mu nsi. Mukama w'eggye ali wamu naffe, Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Zabbuli eyana mu musanvu. Mukale mukube mu ngalo mu amawanga gonna, mwogerere waggulu eri Katonda n'eddoboozi ery'okuwangula. Kubanga Mukama ali waggulu ennyo wa ntiisa, ye Kabaka omukulu afuga ensi zonna. Alijeemula abantu ne tubafuga, n'amawanga aligasa wansi w'ebigere byaffe. Alitulondera obusika bwaffe, okuwooma kwa Yakobo bwe yayagala. Katonda alinnye n'okwogerera waggulu, Mukama alinnye n'eddoboozi ery'akagombe. Muyimbe okutendereza Katonda, muyimbe okumutendereza, muyimbe okutendereza Kabaka waffe, muyimbe okumutendereza. Kubanga Katonda ye Kabaka w'ensi zonna, muyimbe okumutendereza n'amagezi. Katonda afuga amawanga, Katonda atuula ku ntebe y'entukuvu. Abalangira abamawanga bakuŋŋaanye okubeera abantu ba Katonda wa Ibulayimu, kubanga engabo ez'ensi za Katonda agulumizibwa nnyo. Zabbuli eyana mu munaana. Mukama mukulu agwanira okutenderezebwa ennyo mu kibuga kya Katonda waffe ku lusozi lw'olutukuvu. Olusozi Sayuni lulungi mu kugulumira kwalwo, ly'essanyu ery'ensi yonna ku njuyi ez'obukiika obwa kkono, ekibuga kya Kabaka omukulu. Katonda yeetegeezezza mu mayumba gaakyo nga kye kiddukiro. Kubanga, laba, bakabaka baakuŋŋaana ne bayitamu wamu. Ne bakiraba ne balyoka beewuunya, ne batya ne banguwa okugenda. Ensisi n'ebakwatira omwo n'okulumwa ng'omukazi azaala. Omuyaga oguva ebuvanjuba ogumenyesa amaato ag'e Talusiisi, nga bwe twawuliranga bwe twalaba bwe tutyo. Mu kibuga kya Mukama w'eggye, mu kibuga kya Katonda waffe, Katonda anaakinywezanga emirembe gyonna. Twajjuukirira ekisa kyo, ayi Katonda, wakati mu yeekaalu yo. Ng'erinnya lyo bwe liri, ayi Katonda, ettendo lyo bwe liri bwe lityo okutuusa enkomerero y'ensi, omukono gwo ogwa ddyo gujjudde obutuukirivu. Olusozi Sayuni lusanyuke, abawala ba Yuda bajaguze olw'emisango gyo. Mutambule okwetooloola Sayuni, mukibunye, mubale ebigo byakyo, mwekalirize enkomera zaakyo, mulowooze amayumba gaakyo, mulyoke mubibuulire emirembe egigenda okujja. Kubanga Katonda, oyo ye Katonda waffe emirembe n'emirembe, y'anaabeeranga omusaale waffe okutuusa ku kufa. Zabbuli eyana mu omwenda. Kino mukiwulire mu amawanga gonna, mutege okutu mwe mwenna abali mu nsi, abakopi era n'abakulu, abagagga n'abaavu awamu. Akamwa kange kanaayogera amagezi, n'omutima gwange gunaalowooza eby'okumanya. Okutu kwange n'akutegera olugero, n'abikkula ekigambo kyange ekizibu n'ennanga. Lwaki nze okutya mu nnaku ez'akabi, obutali butuukirivu bwe bunneetooloola ku bisinziiro byange? Abeesiga obugagga bwabwe
nebenyumiriza olw'ebintu byabwe ebingi, mwabo si wali ayinza okununula muganda we n'akatono newakubadde okuwa Katonda omuwendo gwe. Kubanga ekinunulo ky'emmeeme yaabwe kizibu era ekigwanira okulekebwa ng'emirembe gyonna, alyoke awangaalenga ennaku zonna alemenga okulaba okuvunda, kubanga alaba ng'ab'amagezi bafa, atamanyi n'omusirusiru bazikirira wamu n'obugagga bwabwe ne babulekera abalala. Balowooza munda ng'ennyumba zaabwe za nnaku zonna, ebifo byabwe bya mirembe gyonna, batuuma ensi zaabwe amannya gaabwe bo. Naye omuntu tabeerera mu kitiibwa, alinga ensolo ezizikirira. Ekkubo lyabwe eryo bwe busirusiru bwabwe. Naye abantu ababaddirira basiima ebigambo byabwe. Batekerwawo magombe ng'ekisibo, okufa kunaabeeranga omusumba waabwe. Ab'amazima banaabafuga ng'obudde bwe bulikya, n'obulungi bwabwe buliba obw'emagombe okubulya buleme okubeera n'ekifo eky'okutuulamu. Naye Katonda alinunula emmeeme yange mu maanyi ag'emagombe, kubanga y'alinzikiriza. Totyanga ggwe omuntu bw'agaggawala, ekitiibwa eky'ennyumba ye bwe kyeyongera, kubanga bw'alifa talitwala kintu, ekitiibwa kye tekirikka kumugoberera. Newaakubadde nga yayita emmeeme ye ey'omukisa bwe yali ng'akyali mulamu, era abantu bakutendereza bwe weekolera wekka obulungi, alikka mu mirembe gy'abajjajjaabe, tebaliraba musana nate. Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. Zabbuli ya 5. Katonda, Katonda, Mukama ayogedde, n'ayita ensi okuva mu buvanjuba okutuuka mu bugwanjuba. Katonda amasamasizza. Okuva mu Sayuni obulungi obutuukiridde, Katonda amasamasizza. Katonda waffe alijja so talisirika. Omuliro gulirya mu maaso ge, omuyaga omungi gulimwetooloola. Alikoowoola eggulu waggulu n'ensi, alyoke asalira abantu b'omusango. Mukuŋŋaanye abatukuvu bange awamu wendi, abaalagaana nange endagaano ne ssaddaaka. N'eggulu liribuulira obutuukirivu bwe, kubanga Katonda ye mulamuzi yennyini. Muwulire abantu bange, nange naayogera. Gwe Isirayiri, nange naakutegeeza. Nze Katonda, Katonda wo. Siikunenyerwa ssaddaaka zo n'ebyokebwa byo biri mu maaso gange bulijjo. Sirijja seddume mu nnyumba yo, newaakubadde embuzi ennume mu bisibo byo. Kubanga buli nsolo ey'omu kibira yange n'ente ez'oku nsozi lukumi. Ennyonyi zonna ez'oku nsozi nzimanyi, n'ensolo ez'omu nsiko zange. Singa nnumwa enjala, sandikubuulidde, kubanga ensi yange n'okujjula kwayo. Nze naalyanga ennyama eya seddume, oba naanywanga omusaayi gw'embuzi. Owenga Katonda ssaddaaka ey'okwebaza, osasulenga obweyamo bwo ali waggulu ennyo, era onkoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku. Ndikuwonya, naawe olingulumiza nze. Naye omubi Katonda amugamba nti, ofaayo ki okubuulira amateeka gange n'oyingiza endagaano yange mu kamwa ko? Kubanga okyawa okuyigirizibwa n'ebigambo byange obisuula ennyuma wo. Bw'alaba omubbi walagaana naye era wassa ekimu n'abenzi. Owaayo akamwa ko eri obubi n'olulimi lwo olukola eby'obulimba. Otuula ng'ovuma muganda wo era owaayiriza omwana wa nnyoko. Ebyo wabikola nange ne nsirika, n'olowooza nga nenkanankanira ddala naawe. Naye ndikunenya ne mbiteeka mu maaso go. Kale mulowooze kino mw'abeerabira Katonda, nneme okubataagulataagula okubula w'alibawonya. Buli ampa ssaddaaka ey'okwebaza ngulumiza, naye alongoosa obulungi ekkubo lye, ndi mulaga obulokozi bwa Katonda.